Kola amazzi ga nabunya agaserera oba amazzi agawoomesa nabunya biki byosobera ng'okozesa ebikuyambako mu kukola amazzi ga nabunya. Tugenda mbeera nga tusoma ebintu bya mirundi esatu mu vidiyo enimu. So nkusaba obeere nga obeera ng'otebenkera ofuna ekitabo ne pen so okubeera ng'otuula wansi tubeere nga tusoma. Bannayuganda temwagala nnyo okusoma naye olwaleero tuula wansi tubeere nga tusoma kuba bye tusoma bino eno biyamba gwe ne muno n'omulala ani okulaba eno vidiyo. Mwana wa taata tugenda mbeera nga tuyiga biki ebikola amazzi agaserera. Ekyokubiri, oyinza kujja otya enkanyanya ku nabunya oba ku pussi yo gwe nga ggwe omukyala oba onfuna wamu nammwe abayina abalongo nga baliko enkanyanya oba onfuna oba wrinkles mu luzungu nga bayina enkanyanya enkanyanya okwo kuki ku nfulirinnya oba ku balongo baffe biki byosobera ng'okozesa ne bikuyambako ku kizibu ekyo. Omuganda wange amannya ne ddoboozi empitibwakoja Sema n'eddagala entunda ebizigo ebitereeza olususu gwe nga oli mukyala olina olususu nga lwafu kuka tutunda akasabuuni ke twandiyise don't leave me oba tondekaawo oba tonneerabira oba onfuna bino omusajja byakwagalako n'akulekaawo oba n'akulyamu n'atadda. Kano kasabuuni okakuba ekyovu kitono nnyo kalinakyo teweerabira kalinakyo okubako katono nnyo nnyo oba n'oba ng'oteekayo. Tulina ne ka oil kati gwe ky'oba oyagala oil ye okwata woti n'obeera ng'oggyamu ettondo n'obeera ng'ofumitayo woti akagalo ng'omwami agenda beera ng'akola ki yeegatta na mwana wa daddy ogenda bera ng'omusibidde ku nkondo y'omuki y'ekitanda tagenda bera ng'akuleka mbu ebyo byebakwaye bakako ne badduka obuddusi n'alema n'okuweza transport wadde zapaadi kano ke bayita don't leave me oba don't forget me. Mwana wateri kalungi nnyo kasolo nsolo kuba ka oil oba sabuuni n'obeera ng'oteekayo n'obeera ng'omusajja omusibidde ku nkondo y'ekitanda nga woweka enkiddamu nga woweka oil owange taliiko kulamiriza nti oba tugenda looga musajja nedda enkwabuika oil n'obeera nga naye weebereramu ng'omukyala anti abasajja babula abasajja babula so mukuume oyo goyina mukuuma aleme okubeera ng'akudduka kubanga waanadduka n'agenda ku mulala bangi bakayina oba bangi mbakawadde oba bazze ne babeera nga bakanona. Mwana wa daddy kasita anadduka n'agenda ewooli agenda mubba omutima gwe obeere nga naawe osigalirawo okamima amanze bannaazaaki kano ke bayita ka kabba mutima tukayita kabba mutima don't forget me oba don't leave me ka oyira ako okateekayo obuteese gwe wenna ng'oli mukyala osaanidde okubeera nga okayina mu nsawo yo. Tutunda eddagala erikola kabina ne hiipu gwe ng'oli mukyala toyina kabina toyina bisambi binene toyina magulu manene oba toyina ntumbwe oba entumbwe yakapa wala oba yasiba kyangu menga nkuwa ekizigo kikuyambeko ku nsonga ezo. Tutunda ebizigo ebifaaminga ebbeere waaki okulukuta ebbeere nga kojja Sema n'eddagala wendi kyangu menga nkuwa eddagala erifaaminga ebbeere liddewuto lisituke mutima gwa mbogo. Mwana wa leero tutunda eddagala erijjako enkanyanya ku lusosu tutunda eddagala erifunza nabunya tutunda eddagala ly'amazzi bwe tugenda amazzi tugamba gali eri aga Nile oba River Nile gali aga mugga ng'omugga ogwo tegukaliira oba omanyi kibayita ensulo abantu abazimbako mu kisenyi bemanyi ensulo nga tezikaliira nga zikanya kupikapika bika bupisi oba onfuna munnange kakati kyangume nga nkwaka oil nti omwami wonna waakugwerako ne wakwako ng'obadde tomwetegekedde akubako obukubi wa titititititititi ng'otandika omuyira amazzi. Mwana wa daddy n'abeera ng'awunga ate obeera ng'otaddeyo kale don't forget me ojja bba omaze omukola ki omukwata omutima oba onfuna ogenda bba omukutta omutima n'ebirowoozo obeera nga weebeereramu mwannyinaze olina okwebeeramu kubanga bannoobo tebatudde ate bamulaba. Tutunda eddagala ery'amaanyi g'ekisajja ng'omwami wo talina maanyi tewaki ekikugyako mugulira eddagala eryo n'olimuwa. Tutunda eddagala erigajjasa zubula nga zubula ye ntono tewaki ekikugyako naawe kugula eddagala lino liyejesa zubula n'oliwo omwami wa n'oli masaji nga mwami wajja ssanyuka nnyo tewali kyajjagamba nti oli malaayo oba weebeereddemu ligule obeere ng'omusupurayizi ng'omugambe omanyi bebe leero katwongere mu byuma oba onfuna abeere nga naawe akucekera ebintu by'okola ki by'onyumirwa katubeere nga tudda ku musomo then obulamu tujja bbanga tubusembyayo.
Solofu na aluvela obe chikaji, chikaji chirungi nyo mkongeza chetu andise amazzi nga gaserera. Yukile chikaji chino china oli supu aserera. Singo vena ngukute supu yono mkongeza bulungi asolo kuyambako mkongeza amazzi. Galieri angaserera. Tutunga magapisuka wabula angaserera obuserezi. Mwana wadadi usolo kubena nga ukwate chikaji chino no vena ngo ukwate nyama ya chono tani kubena ngo jimasaji nga kuna. Nabunya nabunya yonawe beranga ya kadiwa ejude nkanyanya abachala nga okozesanya abasajja abatero okubiranga badugala wanseyo si nakozesa abasajja boka wabula wabawo nabalalanga bo baguba embala kaso obo nfuna abamunga bo baguba nabunya kenyini nga nzirugavu ngeno mweru yena ninga nabunya yo nzirugavu obo mfuna ya ngume nga mkwaka oilo masaji ngeko ate osimbio alvela obe chigaji obe rengo ukwalachi otele liradara mkwatasu lafuna chigaji ya ngume nga mkwabuika oilo obe rengo singako na bunye yeruke ebe rengifana bunye ngezikiriza leka na bunye okulemo kubela ngefana nanga embwa ya black bela ngoji shining sana yenye lide mwana wadali guaina mfuli linya oba ebigaga oba chetuandisa balongo bafe nga baguba nga bakona oba nga bajjudde enkanyanya wabawo abamu nga bayina enfuli linnya nga mpaavu oba nga yazisika bulungi naye obuzibu nga zifaanana bubi beera ng'okwata ekigaji kino obeere ng'okimasanyenga ku nfuli linnya bulungi nnyo kijja bbeera nga kikuyambako okubeera nga kizijjako enkanyanya amazzi gali ku masanyenga kwono ngalekako ne gakala egena bbanga eyesika ekigaji kino kiyambako ne ku tightening wakuba olina simbyoka tightening oil kange oba tightening herb neebeera nga ekuyamba ku tightening okuva munda paka wabweru ate kyeya kikuyambako n'okujjanjaba zino infection za wansi yobeera nga bikaseera weetakula omusajja n'agamba oba ono yeetakula yakeetakula wansi yeetakula oba biki byasikola ki byatakulayo oba biki ebimusiiwa kati ekigaji ekyo kikuyambako n'okujjanjaba ezo infection za wansi okusiibwa siibwa ebyo beera ng'okikozesa kijja beera nga kikuyambako mwana wadde tutunda eddagala ly'omukisa gw'omukyala nga tolina mukisa tutunda eddagala erijjako kyetwandiise dark knuckles kwenga oyina engalo ezaakona oyina ebigere ebyakona oyina rush eddagala weeri oba ebizigo webiri byosobola beera ng'okozesa tutunda eddagala erijjako stretch max mugaba tutunda eddagala erijjako pimples embalabe tutunda eddagala erijjako dark spots ebiddugavu ku lusoso lw'abakyala beeru tutunda ebizigo ebibalansi ngoso tutunda ebizigo ebisoftening oso n'ebirufula nga lushining oba nga lufaanana bulungi tutunda lightening cream ebizigo ebitangaaza n'obeera ng'olina oso nga lutangaavu nga lufaanana bulungi tutunda eddagala erigejjesa mu ttaka tutunda eddagala erya body weight loss kwenga oyagala kusala mugejjo tutunda eddagala eri farming oba kitwandiise breast tightening oba breast farming eri tightening amabeere tutunda eddagala erya tummy kwenga oyagala kukola katami kali akalagirwa nsange bakasenga ku luguudo lwe nakawukati weerabira hips and bumps enlargement cream weri mu bujjuvu tuwagire nsa tuyina ya Thailand tuyina ne eya wano Kabaka.